have seen elderly man. I have seen in my lifetime. Ngavuma abantu ab'ebitiibwa omwami Gashumba. Naye olwalira kulaga nti baamuvuma nnyo. Neerabira oba yoyo Waganda gwe bagamba nti kabusiru. Neerabira nti ye mwennyini yasomesa bali abaana abato baalabye nti okuvuma abantu abakulu kisoboka. Ye mwennyini mukamwa ke ye yavuma. Ekyokubiri, lwaki abantu bakuliplayingako with that impunity? Kubanga obadde weesiganga mu kifaananyi ky'obadde toli. Wakera kumacha no bagambe ebintu bingi olwaleero byewejjusa nga bw'otugamba kati. Kati enkeera n'ojjanga ate oyogera ebintu birala, okuuma abantu abaasomesebwa, okupima abantu n'okubatugumbula. Kakati n'olowooza nti abantu bagenda kukutwala mu ttuluba ne babadde bakutwaliramu. Nammwe NBS mulina bateeka ku ttasi era kanjogere nga mwami Gashumba waali. Mmwe mulina responsibility nti abantu be muleeta wano balina okuba nga balina decorum mu society. Nze mumpise nga deputy spokesperson, ndi former guild president. Naliko president wa East Africa Students Union barumu Gashumba bali. Nali deputy spokesperson wa DP. Naliko mu East Africa Students Community bantu bangi nyo bakimanyi. Ono RDC, abadde RDC, kati commissioner, mwami Romushana, yaliko mu parliament, yali spy agent, aze ali consistent ku nsonga bwazinyonyola. Mama wange Nambozi mubaka wa parliament astitute at that, abadde ku nkyukakyuka. Naye mwe muyita abantu nga mwami Frank Gashumba. Nga mwe nyini NBS mwamuwandikako a public letter gye mutavangayo ne mutugamba. Ne mutugamba nti mwami Gashumba taina moral authority. Edamu kwa appearinga ku TV zamwe. You never came back to the public kuputereza erinnya. Alikuwa mwatugamba nti afere mu lulimi olufutifuti olwaffe. In your own letter gye mwawandika as a management of this television. Naye olwaleero gwe mwagala tuggyeko hadith. Morality, ekyo kigenda kubeera okubanga ye nga bumuleta wano platform ti si mukukunavu nti alina byeyasoma ennyo ebyakabi mu society talina kyakuteko n'ogamba mukiikyo ti success story si mulunzi mu banyalwanda taliyo kati yeeyita muvandimwe n'olunyalwanda tasobola dukolako program ya dakiika 15 kuba talumanyi. He is a confusion monger naye mulokuba mwagala okastigatinga abo abasobola okugenda ne balya pirawo. Kubanga bw'obanga omanyi nti omuntu yatemula abantu bw'ogamba leero nti NUP ba dictator naye yatemula yakuyita ku pate nga yatemula abantu yasalasala kakwenza n'akuyita ku pate gwe n'okomawo n'omurecognizinga n'ogamba nti kati ngenze kulya wali kwa bantu si abantu baba baddemba okuvuma. There is no more violence. Museveni yagamba he is the master of violence. Okay. Kakati gwe leero bw'oyagala okyusa ebigambo bya Museveni n'ogamba nti ate ffe tusinga Museveni kyebwolaba weetaaga abantu okukuvuma era mwe abakavuma omutwalo njagala muwere kakadde. Mm.